Abatuuze b'omulimira zone Kyebando baguddemu ekyekango bwe basanze mutuuze munnaabwe ng'afiiridde mu nnyumba. Kinajjukirwa nti omugenzi abadde amanyiddwa nga Mama Dola yalabikirako mu gataliiko nfuufu nga yeefungulira poliisi ng'ekyamuviirako bwe bapangisa abaali baganye okumusasula, kyokka bwe yagendayo okubasaba ssente ze ne bamwefuulira ne bamukuba. Mama Dola asangiddwa mu nnyumba ng'afiiridde mu buliri era wano mikwano gye bategeezezza nti abadde ne pressure ng'eyandiba nga kye kimuviiriddeko okufa. Kigambibwa nti pressure okumukwata kyava ku bapangisa ababadde tebamusasula, kyokka ng'alina abaana 7 babadde alina okulabirira ate nga ne bbaawe yafa. I'm not going to be able to do it. Wanange nzalaba nzaina presa sengoli asumbwa noli asumbwa noli asumbwa otamye nji ogambalwa tisifa. Sentebe w'ekitundu kino wamu ne poliisi bekozemu omulimu ne bagenda ku mizigo gya Mama Dola ne basolooza bapangisa sente ezibadde zibabanjibwa okusobola okukola ku nteekateeka y'omugenzi. Era kusolooza sente isobola kumutwala omulambo ekabaale ku muziika musoza mubanya tusoroze kubapangisa abadde tebamusasula. Tugezaako kunoonya sente mu bintu byabawe byaleka byamupangisa tusobola okutwala omulambo kabaale ebuzikibwa. Oka abadde n'abapangisa ku nnyumba ye ng'ababanja naye nga tebamusasula bulungi. Kirabika okusinziira ku muwala we omukulu nti abadde yafuna pulesa mu nnaku eziyise. Omulambo guteekeddwa ku kabangali ya poliisi ne gutwalibwa mu ggwanika e Mulago okwekebejjebwa. Shube Nakaziba yakusakidde gulye dino Club Kedde TV. Je suis un peu plus de temps.